Dani akecho iye Mukama yamuyita naye n'atamanya nti amuyise mu ngeri endala. Ng'ali mu primary n'atandika okubuulira enjiri, ng'abuulira enjiri abaana, naye buli agaana ng'amukuba teacher, class teacher mulokole, head teacher mulokole, bonna baagala Katonda, bamanyi nti okubuulira enjiri kirungi, naye Dani ng'akuba abaana. Olunaku lumu alina be yagatta n'ababuulira enjiri. Bw'amala babuulira enjiri, omu n'amugamba nti Yesu wo yabba embaawo, yali kapenta. N'akaaba n'agamba nti Yesu wange yabba embaawo. Bw'ogambye bw'otyo n'agenda n'abaako bwe yeekweka, n'amuteega n'amukuba, n'amugamba kati toddangayo okwogera nti Yesu yabba embaawo. Yali akola ekintu kirungi naye mbukyamu. Mukama yeebazibwe. Omusomesa n'abikkirira, agenda omusomesa okulanga akigenze wala, amugambako tawulira, afuuse kyenene, akuba abaana okufa obufi. Olunaku lumu n'agenda akuba abaana bana, ate baali bayindi, ne bagenda ne bamuwawaabira ewa head teacher. Head teacher na bwe reporting agifunye n'ayita class teacher, namuga kyo kigenda mu maaso, namuga nti omwana yansobera buli lunaku akuba abaana. Namuga ayita abazadde be, abazadde obamanyi? Namuga asibamanyi. Be bano bagonde erundi be bamulagira okuba abaana bayite. Ne batuyita abazadde, bwe tutuukayo ne Dani atudde wali mu ntebe, ne bagamba nti oyo abayitizza akuba abaana okufa obufi, n'abeebasenga Dayana abakuba. Mukama waffe yeebazibwe, abakuba okufa obufi. Buli agaana okulokoka amukuba. Ne basooka bagobawo abaana abaleeta obujulizi. Head teacher n'agamba kyakola kirungi, nange nkyagana yakikola mu bukyamu. Bate tuyinza kukikkiriza mwana genda bw'atyo mu maaso, ajja tutira abaana. Essomero abaana bajja ddikyawa. Tulina okubaako kye tukola, akikola mu bukyamu. Nga babuuza Dadi nga mbuuza nti owaayi okuba abaana ng'atunula wansi. Okuba abaana bavuma Yesu. Kweganga kyekimulwanya naye ng'akikola bubi. Ye Katonda atunuulira mutima gwo. Atunuulira mutima gwo n'akulonda. Yali yamulonda dda. Mukama waffe yeebazibwe nti ajja kuweereza Katonda. Ebyo byonna effujjo eryo byonna alikola Katonda alaba, naye nga tayinza muvaamu. Era ne tubikkirira ne tumubuulirira ng'okuba oyo nti Yakuba alwana olwa Yesu. Twamubuulira nga buulizi tebalwana, aba Yesu tebalwana, abalwenzi bakola bwe bati. Mukama n'atuyamba n'amala kopi 7 n'ava mu ssomo. Kyogaba naye Pastor Dani ebintu bino tebimulabika. Waliwo omuntu gwotunuulira naye nga mazima bye bamwogerako tebimufaanana yadde nga tosa obula ne omwolereza. Seriously. Kino ekinyumidde nange nga nkyali muto. Bangamba okuvuma kuvi nga tebangamba sitaani mubi, kati nenkera ku makya nengamba gwe ka sitaani oleega obugulu, kate nga nzijukidde nti okuvuma kubi nenga Mukama Katonda onsonyiwa okuvuma sitaani.
Nange ono obuto oba obonye ky'amaanyi naye tusaba Mukama Katonda atusaasire byonna bye twakola mu butamanya, atusonyiwe nate atulage ekkubo erisaanidde. Eno yo nga tuvuddeyo nkuletedde obujulizi bw'omukyala ono nno yali mukyala mufumbo era bw'atyo ng'ayina bbaawe nga bonna bakozi ne bagenda ku mulimu ne boolekera ku mulimu, wabula ng'ali ku mulimu yafunye ebyamutataaganya nga tateredde, bw'atyo n'akomayo ewaka. Mu kutuuka ewaka munnange yasanga omusajja atadde omukazi omulala ku buliri bwe. Ekyo nno kinene. Wobeera gw'okola otya? Sooka ngambe wobeera gw'okola otya? Kale kambalekera obujulizi buno. Mukama Katonda abakuume, mweraba. Twalina twagenda kukola ne musanga ng'aleese omukyala ku buliri bwa mu nnyumba lubona. Simanyi nakyambagula ku mulimu oba kyali kiki. Ngenda otuuka ewaka sanga wagguli nnyingira ndaba engatto z'omukazi we ku mulyango, ndaba eza mwami wange nga teyakoze, sibalaba mu ddiiro. Osanga balina bye balongoosa mu kisenge. Basibayo kateni. Nenyingira tebasibawo, nenyingira direct. Yagala ofumintirize olowooze okireke. Tokuba bufaananyi tobooza. Toyoza tokola ki. Nempulira nga nnyinyogoze, amaanyi ninga anafuwa, siraba kiggo, siraba mazzi gookya, sirina kasigiri. Omu n'asituka mangu n'akwata nze, oli n'ayambala n'afuluma, n'ensigaza ono naye nemmuta, naye n'anta n'ayambala, n'ebeera nsasagge. So gwe yali naye nali mumanyi mu bwongo bwange awo. Ekyampa kwe kugenda ewa bbaawe, yali mufumbo, nga agamba mukazi wo bwe biti bwe biti bwe biti bwe biti. Awo saagala kwongerayo. Famire yange neekola ki? Neemanya neemukyawa. Twali ba famire etya? Ne gwe baali baleese yali waani? Wa famire. So eyo ne tuvaayo. Bingi kyenabagaye nti obujulizi buki bungi, tuli mu kusonyiwa. Nekitwala akaseera omwami ne musonyiwa, ne tutambula. Naye yo famire eba tekoze eki? Tesonyiye. Yanyiiga. Naye lutu ey'okubiri ng'ataano bye ne saagala ngikole kinjongere bingi. Maama nzaala gyali bimuzitoowerera. Naye nenwana nakyo. Naye jjajja omusajja azaala mukadde yaliyo, n'amala n'amanya. Yali mukwano gwange nnyo, ne mugaa tobagamba nanga akale. Naye buli lwakusatu nze bwe banampanga ssente nga ngenda mu katale nga nkuwaako. Era yalipootinganga ne bamuwa ssente eza shopping ye, nga ye akola ki? Nange nga ntemerako. Era nga ngambye abaana tofaayo, bo balye, gwe jangu ng'eka. Ayagala nzijemu ennaku. Kiba kiyiseewo omwaka gumu, ebiri, Mukama n'atandika okuŋŋa nti sonyiwa omusajja. Nemugamba musonyiye. Naye nga njogera mukoze ki?
oyogera kyangu kwogera nti nkoze eki nsonyiye naye gwe nsonyiye tannadda ate taleese byaki. Lunaku lumu nasitula omwana ne mugaa nti akolera mu kibuga gendayo gwajja kuwa ssente. Mutabani waffe omukulu sennaku ezo yamala embaga n'agendayo. Ssebo mwami wange neyeekweka omwana we neyeekweka ki n'okudda omwana teyadda. Kati ngamba oba kiki? So bali bakola nabo bamugambye waali tovaawo tugenda mukwasa nga wa paka enkeera lwe bamupakira ne bamuzza nga tamukoze eki. Nensigala nga ngamusonyi mwaka gumu 2 3 eyabaddewo yagambye emyaka emeka nze ne giyitamu giba giweranga emyaka 7.